Yes, ko PROJOURN Media tubebaza yonna gye musinziira okubanga ate ku mukutu mubeerako mbagamba mwebale kubanga ate musubscribinga abantu baffe ab'enjawulo Dubai, Qatar, Jordan, Saudi Arabia mwatu tubebaza okubanga ate ku mukutu kwemuli liking a video ngate tuneeyongerayo ate comment yo ojajirekawo mu comment section tusobole okubanga ate tuwayawaya mu nsonga za mawulire omukyala amanyiddwa nga Betty bakireke nambooze kyaddaaki yeyongedde okabya abafamire ye amaziga oluvannyuma lw'okuba nti ate embeera ye yeyongedde okubanga ate etabukira ddala omukyalo ono fenna tumanyi nti yaddusibwa mu ggwanga erya America okusobola okubanga ate afuna obujjanjabi obusinga naye ate mwatu eggwanga saidi ewe gyali embeera yeyongedde okutabuka tujjukira abasawo emabegakaawo bavaayo ne bagamba nti embeera y'omukyalo ono tuli kimanyi mubaka mu parliamenti era bangi abadde bamusuubira okusobola okubanga abeerawo naye fenga abasawo kye tulabye omukyalo ono tugenda postponinga obujjanjabi bwe tugenda bupostponinga tugenda kuba tubongerayo kubanga ekirwadde ekimubala embirizi kiri serious tagenda kusobola kubanga ate abeerawo okumala akabanga akawererako ddala. E report yeyo yafuluma okuva mu ddwaliro mu America nga baji directinga eri speaker asobola kubanga abeera aweya ku mbeera y'omukyalo oyo Betty bakireke nambooze n'ebifaananyi ebyafulumye olunaku olw'eggulo nga biragira ddala omukyalo ono embeera gyalimu ng'ate mwatu yeetaagira ddala essaala nga bw'okiwulira abafamire ye omuli bbaawe omwami oyo bonna bali ku maviivi bagezaako kubanga ate beegayirira omutonzi asobole okubanga omukyalo ono amutaasa olw'ekyo ekirwadde ekyamulumba byatandika nga ebisaaga naye ate mwatu ensonga zifuukidde ddala siriyasi tujjukira nakuwa story y'omukyalo ono yava mu kiyigo n'agwa ate fenna tumanyi nti yali yamenyeka omugongo ng'atambulira ku ka wheelchair ku kagaali ako era mu mbeera eyo mu kugwa mu kiyigo abasobola okubanga ate bamuddusa saidi za wali erubaga era bwe bamutuusa erubaga embeera yayongerera ddala okutabuka ab'erubaga ne bagamba owaaye omukyala tetujja kubanga ate tumusobola mumwongereyoko mu ddwaliro lye tusinga okuddukira mu bannayuganda erya Aga Khan Hospital e Kenya era olwamutuusaayo era embeera n'etabukira ddala okusalawo bamwolekeze eggwanga eri America bagezeeko okubanga ate bagezaako okuteekawo embeera ey'ekikugu esingako okubanga bamujjanjaba era ng'essaawa zino gyakyali agezaako funa obujjanjabi naye ate byasiba bye bikutuka saala zokka ze tugezaako okubanga naffe tumuweereza kubanga byo si byangu embeera gyalimu si nnungi likinga commentinga subscribinga wano ku mukutu ogwa PROJOURN Media TV.